some of the family wabwe okwegwanako okugezaako okunoonya abalala abatagala kwerwanako naye nga tamanyi bali mukukomera tetalako okubasaasira okwagala okubaza okusaaba okujja tulaenvironment okwekujukizibwa mu kyalo kitegeeza kati tugere mu kibuga wafuwazi wokya walinga sigira leero naaletagisa kampeyin esaba wiikendi eno nokwasembeyo omuti omu singa tusobola okusimba omuti kumugumu wiikendi eno tugenda okivaamu nga tuna ebitumiliyoni 44 kubanga olwayo kampala yonna wootuuka wooti kati wano wetuli wanyo wakati wakujukiza wajjajjawo newamu omujawa nayo ki nawo wamu emiti mwagikola ki era gyembagamba nabadde mpaana facebook akawunti yange temusimba kalitunsi kubanga mubire payini okusookera ddala payini ali toxikigeza wa butwa n'omusimba tuyinza okusimbao kintu kirala aye talina nakukoola bukola okusigira kyekimu kalitunsi kalitunsi ate ye anywa amazzi mutaka newakala omuti gwa kalitunsi gumugunya ebidomola ebiwera ebina olunaku so kyovola nti abaagala okukaza entobazi baza kusimbamu kalitunsi kalitwetaba kusimba emiti buli muti gwobaononya noonya omuti nga gulina ekikoola nga kya green ate nga kinene buli kyongera okufuuka ekinene kyongera okukola ki okusigira kyovola ndoozi olaba ebikoola ebiri wano yeyempewo gyoli mukulaba wano gyowulya gwotugaye bwetunabaffe tugenda era ono tugenda muleka wano omumbuzebuuza wano wa omujja omumusanga nga yatudde nga fetukoze eki nga tugenze tujja okusobola okulaba nti lina ebbubu buli omu lyawulira emisana n'ekiro nga lisobola okukola ki okuggwawo so ekyo nkibasaba simbayo omuti oba olina wanene osimbire n'abalala singa tugenda nga ne lwokwanya omukazi omupya ng'osimba omuti lwomukyaye ng'osimba omuti webaani basale simba oba ogenze ku baafude simba oba ogenze kusiika simba oba mugenze ku mbaga ki tukifula ekkali kyeyokusimba ki emiti kijja kutuyamba okuzza environment yaffe esobole okuba kati manyi okugjako abantu abalina esimu enyumba zaabwe mumotoka zaabwe naye abasinga abadirisa abasula maggule kati abali mubifo ebitiisa ate olina okugala okubanga otya abaana bali abali obubi okuyingira mu nyumba okutima ebyabwe byebaterisewawo wadde fe twabayitanga baganda bwe batakulaga nano bazza okugabana ku byabwe so mbasaba ensonga eyo ojja kubeera nga bulwensija ku mpewo ne beki nga nyongera okubongera okubawo amaanyi nga tusimba emiti bannange ensonga y'emiti ndowooza mutundi ne tusimba emiti nze ntuusa wano era sibaawo wano wendi mwesigala ndowooza nekyemisano kireeta wano wano era nokuja kusola ojja kusula ate ekirungi security wano noyaamaanyi kati gofuna bufunyi okukola ki bakakayeno nofuna nokagundi ka buno butenti buno obwabakampanze ogenda bali bakukampinga obategeeza butegeeza nti banesibe wano mumutima mu embeera ya wano yangobye embeera yeeka epukumeeka lyangobye nga nenjagala kusigala wano bannanga abalabi ba carriage media begeetagayo katenti asobole okufuna kawewo kakati nyafizaawo mbuuze mwami hawuli ekibuuzo kubanga awali abalabi baka basindikidde ekibuuzo basindikidde mwami kaija nange ntuusa maloboozi gabantu eri omwana okuziba abantu babuuza nti bakole batya okwejjako president museveni kobo bagamba nti akalu kano bakawa mulala ebyalangirwa bisi birala nti president museveni emyaka gy'ekinaana bwe yali ajja bamuba kalu nagenda mu nsi bannayuganda bagamba president museveni aze ngaba akalu okundi eziwerako ddala kati bo bakole batya neyanza nyo neyanzenge bateeka okuba ngaabo bato nnyo babeera nga bakulu babadde nga mesage gyetujja kusomesa bagifaamu tekyewunyisa gwabo kugwe yali ewalipooti engeri ki gyetukozesa intaneti bannayuganda ebintu bisatu byebiku byetusinga okukeberako laafu ekyokubiri stress byetukugolingako ekyokusatu basereme ebintu ebyo
ebisinga banayiganda basinga era ogera nokiraba obuwandika ekintu nga kirimu eyo line olaba obika omuntu Facebook likes ki nyingi bw'oyogera kalina ku zino waliwo omugagga gwasa ate nze mwagala nnyo yankwatwako ekisa musajja wakisa namutomera mu 2016 twali tuva Masaka Mulaale twali tulonkize Lale kadipanze amazzi netumira benzi nambia buganda banesa abalagamba ssebo akamulowo kakola ki kasigazeo naye akati naavuye kati nsinga okupenda biri byabwe namuba namumusiba mukyawagana ngolaawo bulenze ndi timu gundi nombuuzanga Yesu gwetukukebere gwewo wali watya naye ngola issu stress obasanga ngola zenkulu nogera nobawandika kubakwatako ogera nogera nempandiika omusobe gubagala obateekako naye ngola bakuna okusanga olinakola ekisibibiri bisatu after some days kati nojja nowandiika obana wandiaki bagenda okusasula okusasula road toll ne road toll eyoku express highway abagenda ojikuŋŋanya ba Faransa ekitegeeza nafe okuŋŋanya okuŋŋanya tetusobola ekyomu kyaba yesi kiiso nawandiise gundi ya kampeni y'emiti nagiwandiise kiro abakakomentingako tebannabawera n'ataano okuva ekiro negezaako bintu gundi afu ezo gundi ayagala gundi ogenda okwesanga nga wadde ojja wadde n'osanga nga comments ziri okwo abantu 1500 neyakukulako edda so nti ogenda n'obalaba ndiki nga ensonga ezaali badde enkulu intaneti eno omugaso gwe gwali badde gwalisaaga era faamu fe tukasa nnyo nze seeta agenda kulaba ttivi seeta kusoma mpapula z'amawulire seeta kakati ennaku zino waliwo abakola zi lives kuvuma bantu okira nti okuvuma singa atandika okuvuma wano oyinza okulaba sapoti pesa engoberera naye ng'ensonga zennyini ezibakwala naye nagamba nti aa nze ekyo nkimanyi kifu kiyinza okuwa nze saagala following bantu abangoberera kuba nti manyini okuvuma njagala abangoberera nga nkyusa obulamu bwabwe kubaawe nze nenvuma peke n'onyumira sowani ekino ekyo kikugattako olinaavuma ne balankana okulimba kyova olaba olwokuba nti okubika nokukola nnyo bawulira baking oli ku kitanda nga bakubika olinga olirabuze kigunola nga afunye nex mpitirivu shares mpitirivu yabise kubanga mwategeddeko ndi gundi mulwadde muye asoza omukuta ne bagala mutta n'abantu nga tebannakukakola kifa kubanga abagundi abasawo bagamba nti ekikwekera okuwona kwekukkiriza nti ogenda kuwona era kyova olayo omusawo ne bakulaba abeera kumya nti aa wano wajira n'omulwadde omubi okusinga gwe kati gola kati gweki gwogenda kuwona aga nti era balaba omuntu era balaba relative gwagala okukaabakaaba abakugobawo kubanga omulwadde bw'alabanga amujjanjaba akaaba aba amaze okuadimitinga mbwagendanga neeri akola ki akutuka so ekyo tweta so bwe tudda ku kibuuzo ekyo bakole ki yesu kole ki simanyi olusitone kimba kibuuliza naye nga ebyokukola bingi atiko namba ssemateeka wa uganda ekugamba okasoolaba nga gavumenti eriwo byekola bimenya ssemateeka tebiri mu mateeka olina okukola kyonna ky'olusobola mu bwangu ddala kyonna ky'osobola ng'okozesa ne kyonna kyonna ky'olina nekyosobola okufuna okujjao gavumenti eyo era atiko eyo negamba singa tokola kintu ekyo oba olidde mu nsi yo olukwe gye bayita tizo mu uganda ekibonerezo eky'omuntu alidde mu nsi yo olukwe kuttibwa mu uganda kati abasuddewo gwanagamba nga tebafaayo kikiriwo ekyo kyebakola era gwe musango gwabwe mu uganda tulina enkola erowooza era kerimu dna yaffe nti abantu abatono
niba ino kutegerera abangi niba bakolera era change mu Uganda ebiseera ebisinga tebera abantu bangi ebera abantu aba batono Uganda okufuuka olukiiko lwa Lancaster namba ajira bide abantu lwa nukisemu yaji kukolera nibagenda nibatula Uganda nefuka Uganda tekali kaluka lifrenda kabuza mwamawanga 16 agakola Uganda na Buganda Toro Ankole Busoga Kigezi Acholi Lango Wesna Bwegatu tegatura ndiga kugwe muki gakuba akalu Uganda fuka Uganda abantu abatoto bato nifuka Uganda Bannayuganda bakowa obote Nsavu mugumu amini ye kuwata ne banne bajjawo obote Buba na Uganda bakola ki obote ngege yalingege mazo okutoda abamu inza kubote bwato ki ne batandika olwa mutumye simanya kawenkene kibange mwe kitegeeza omuntu alidde bannemu abaidemu olukwe bakitegedde resente Musa mwe amini bamukowa era ka group katula moshi sabali bwa nibajja abaladero lule ku radio Tanzania banange tugenda kujja tubanure era nibajja n'abakombozi nibajjawo amini okujja ko lule bamuseve n'abantu basatu bamujja okujja ko bilayisi la group yera okujjako lutwa okujjako obote tu lutwa ne banne babazidyo nabo bekunganya kunganyamu awo ne bajja kuki era embutu mune zivuga e Kampala obote ngeke yali ngeke mazo okutuda bamuyisa kukota nga agenda obote nakola ki Museve ne gurupu ye naye taweza bantu mitwale etaano iye nabo bagenda mu nsiko ne bekunganya ne banoonya emundu zaabwe ne balya emmere y'abantu eruweero nawala abantu 5 ne gafa nebayingira wa so Uganda tebadde na nkola nti abantu abasinga obungi nebagisalirawo nolwobwe kiri nabuza kaija mwina pulani ki natulya basempala nogabaera mupulanira kukola ki muzaako kimu febani bwoli luddawo kubanga njagala okubenkarejinga abalabashim bagende basome ekitabo from dictatorship to democracy yagini shamu ekyo inzano kikugolinga no France of copy obwerere nesi bayo bakwaliso bachi ofetirabo tabitu meba na Uganda batiro ku abogwa abogoli bwa batambula no noleta noli mu rabo atambula bwati bachisome nti obo yagala okukuyagalira mu bwanga lyo nga kwe nanyinimu gavumenti ekolera abagiresi babeera batono nga bwobalaba olwaleero bekolera bwe bongera nga bafuuka abangi bekola ki bekolera buli n'oba oyagala naawe gavumenti ekukolere wetabe mu kujereza bwe tufuuka 2,000,000 nga egagirese kiba kitegeeza gavumenti ekolera abantu 2,000,000 that is half Ugandans so wekolera abantu 2,000,000 niwabeewo ne 10 eddala erifunako ababiri egafuuka abantu 3,000,000 twetegeeza majority abanna Uganda bafunako egavumenti ekyo kyenjagala okuteekateeka abanna Uganda sitoko yaffe tumaze emyaka egisukka okuva 2007 era by the effect wasoka okuyita Facebook nga tulina gurupu nga kwaka tekyali active bakitanga activists for change era nga ffe message yaffe ya change ebeerako ebyo okwevuma bya zero recently nga buli kyolina okuteekako kyonna kyonna olaba kigata ku struggle kabeere mu video kayibeere bifaananyi kuba netugitema netugiteekako levels 3 level yasooka yagamba tugita mindset change okukyusa endowooza emuli okutegeera ekizibu kya Uganda ki
kasamu funa consensus izo jovulaba ne bolati ya gas ne public order management act ikyagirisa yali message yenu okusomesa banayo era kyovatu badenga tugamba fete tugenda mukaluka wangu kubanga tumanyi akalumwa M7 katensetense tosobola kawangu kakati abajegane batubuza basempala ne batubuza kyate kibatwala mukalu basempala fe kitwala mukalu gwe mulundi kokogoba dengo funo mukisa okubalale oyogene eri abantu bategere embera je tulimu embera mwe kibatwala simanya mugende babasabire ko mugende mu musawule ekibatwala yo kubanti mulowoza nti we kisa business yo we bya wa mote bikwagala no buzato babiye wa mote kuganda bitokola byali bade bikwagala mbukatonda ngane katonda ne bible bakugamba atakulenga taliye so nga tukeza opalaga wachi mulemedwa okubera obulungi kati yulevo twali tujitambo tepo kati ngalefedda ko tumalo kukiriziganya kukizibu na mukibwe kivaawo lefedda ko tujita organization kwe kuteka teka chofolaba mkaluka pili kumina mkaga tuwa ina teams waita piteni na ule government zia hige nyo piteni ndazikola cheno piteni omulimu gwabo gwali mugene muno nyakalu mugene mkakume mkaruwani nipajita merisha merisha abiranga wa yekira bebune wabiranga baluwanyi ni abatali swakitani ilaga umenaka antipanete mungira piteni abaranga piteni ya kufana mu. So nga tukandire kuzimba structure ya bana Uganda ero kitaba work to work. Abebali abali amazo okutegeera. Tokwejja ko olunda beruno. Tigenda kukweta kisokuba ko byokola. Kati yo level etwali kuzimba nga tuzimba nga tuzimba. Kubanga fe tugamba. Nti activist azobola okujjawo government. Atasobola okulonda. Nesi kuri asobola okulonda bwasobola okwetaba mu bikola ki mu bigewo gavumenti kubanga osobola okwogera musobola okukola demonstrations musobola zibaita stay at home waliwo ka video kenalabye nga muntu akampereza mu Dutch niye ayagala nnyo ku ya Uganda nga abantu bakola demonstration ya moto bakola kyako ne bakali kufa kunigera lwone sadisi wona kulumu mu Netherlands abalimi bali bakoyo musoro ni basoka ne baswazi factors abwe zonene bagamba tugenda heki kubanga nila ne musunsi esingo buli kwa mu Uganda bagamba tractors na zikye Kampala zinzo kutaba nyingi ne tractors abalimi ebulaya bwe zikamba amuti zikye n'obunene bwazo ne zijja na biki gabe ya gabane mulekete mujja ngaji byo musoro kusenja awutwaga tujja de baga nokusewa tinga kibagala ba bakifunye so nti bwe tuwa tuina che twagala government yelinga mubiri awakusiwa wokula wotakula awata kusiye to takula chovola bantu wali wo Luganda bila relationship correction wakati wa we bitundu ebirimu obo ebisinga mu obwavu ne enare kubonzibali awantu wasinga obwavu nge busoka jyotegera obulungi enare kubonzibuli kaino sanga nti ebitundu wano nga Kampala wakiso abantu gye balina kasente ate okupinga kikwongera wakulu so bwe twatwa lefe yokusatu mu mazo organization yokubaako bye tukola nitwa tugamba gundi action 2020 nti tubeeko bye tukola nemu ne banasajja omukisa gwabwe ne wajja kufi isolation nejja yali mukyasobola kukungaana nga tugandi okujjako n'akyemalira tugenda mujjirako mukalu akalu kayinza kuyamba kufuna busungu jako kayinza kuyamba kuongera kuteekateeka bannayuganda okutegeera nti buli wayongera okubeerawo oyongera kubeera bubi so nti bannayuganda bye muyina okukola muyina kusituka gye bayita uprising ng'abaagoba Bashir ng'abaalemesa Kabila okudda kalulu ng'abo baagoba mu Paraka Egypt
ngaba agoba Ben Ali e Tunisia, ngaba agoba ono musajja we Algeria n'abalala. Yengeri yokka gyosobola kuba mwe Museveni. Mwe Museveni bw'ogamba mugobese muntu tomalako kubanga awo ye master. Era ne Gene Sharp akugamba n'akyemalira bw'ogenda okukola ebyo byakola oba owedde nti bw'oganda ogere muntu asobola okutakula ddagala n'agule muntu naye ekintu ky'atasobola kwe kuweza abantu bamuwa obuzibu okubaweza bwe mugamba mbu olwaleero tetugenda kujja Kampala tumale wiiki nga tetulinnya Kampala lulimu twakibagambanga bannayuganda mwatugambanga emirimu ya leero mwamaze emyezi musanvu abasomesa mwaka gye bali abamabaala abo simanyi ne tebannafa aye teri kintu kyogenda kufuna nga tolina kyofiiriddwa abasiraamu balina Nabi Muhammad alina erimu gyeyasomesa nga kukkiriza n'akussa mu levo ssatu agamba nti omuntu omukkiriza ng'okukkiriza kwe kunafu bw'araba kyatayagala akikyawa bukyayi namukyawa oluusi lwotamanya mbu nembanga sikwembe n'okujja wabaakyawa waliwo abakyawa bamanyi Museveni gatobamanyi tebamukyawa ne bwabaitaka batamanyi tebamukyawa abaddako leve eyokuyoka okukkiriza okutono okukyala olwo nwaga nti omaze byambulago ng'omuganzi akyayira mu nzikiza anyigira mu nzikiza katuli mu nyumba enzikiza we ovuddeko owali ate nze nakola matyaokuyinza olina kunsuna nengamba onsunira ki wankoze ki ngaawulwentegeera naye kakati oba n'oyogera akatiabaire egisampo y'enzikiza kakati mu nzikiza leve eyokubiri ekolako mu nzikiza yegamba okukkiriza okuli midiyamu nti omuntu bamugamba bw'aba ayina ekintu kyatayagala akyogerako n'asooka n'agamba nakukyawa wanyiza sikwagala mpulira kati leve eyokusatu gyagamba gye bayita Imani Kali yoyo akozesa emikono gye najja najjawo kyatayagala n'okwala n'okuba obukonde n'okwala n'onsindika munzikiza nkola ki kitegeera nti tonjagala naye bw'onyiiga nosirika tuli munzikiza tekali kamasanyalazi ntweba bannayuganda era jusi nababuuzizzako era ku facebook wiiki ewedde ne mbabuuza bannayuganda muli ku levo ki ne bakkiriza ne bali ku levo esooka neyoko yafe abalimu abatera okufaayo nitwakubye tukola nengamba leero tugenda kwekalakaasa entumba netugamba leero tugenda tambuza bigere tambuza ebigere anti kiri ku levo y'okumanya tuyina conscience olina otegeera ekizibu ekiri mu ggwanga n'otegeera n'ani kizibu n'otegeera lwaki kizibu omawule muyisa the 5WDs 5Ws ne H what is the problem who is the problem why is it the problem esawe n'omala okuzijja kuba buli lwogiwandika what is the problem you write it lwogiwandika ekizibu kyeki mwami Museveni government lwaki kizibu bwabeera kizibu abaana affe tebasoma ettaka lyaffe ligenda abantu baavuwala dirwe kyafuuka ekizibu okuva lweyajja w ki endala n'ozimalayo bazimanye ezi w ezo omala okuzimanya noga aha kati nkola ki kuba siina ggwanga ddala what do I do buli lwobuka era ffe abasinga otunyumira be bantu abekekagata ku stogo oli bweyegata ku stogo bajja n'omuliro omuyitirivu nadowozi bena okwanga lwakajja mwena alimu mama babeera bakambwe ennyo nnyo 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 nobagamba nedda nyokweyanjigiriza mu bikonde ate kasooka mbuwale nnyo bakkuba
kubira mukodi kugola chingu bala. Atokwesa busungu bala. Ana nzibajia pamarawo. Bebe bora ba. Ngabagenze ku cha pipira. Epira tebikoba na chemalira. Okufuma tebikoba na chemalira. Ebikorwa ebyabite bya defiance ebimujemera ebikoba na chemalira. Kadinze bwemaya bwe business ya bantu esikulayi. Martin Luther King ya tugamba era gamba watu kama America. Na abagamba mubamme dola ya mwe. Kubanga naye bwa alinda bakasanga nga tabalaba. Aba ebikubiganye. Eyo defiance. Kidinze nakukwatia gas. Loga sibagulako. Ne tujja lugamba lete tujja kukola. Kwa manyo musoro gwenkana chikwata kunganyanga tokoze. So kubera muyitirifu atenge kibezawo nakyemalira biri ebintu bina ekisooka akozesa nakyemalira akozesa amaanyi itabe coercive force of the state omuli amagye gonde moto biki akozesa nakyemalira akozesa sente byowulira nti gundi bamuguze nakyemalira akozesa propaganda. Chovora ba media houses onna era mutya mukuteka oze ezisinga za government oba abajikolera kino skebe bidyo lawo neba yabana dini ngere yaba wasente za kulebyo newe wagune okugamba cha eliya wali minister gundi MP gundi nga we nale kisemba kya akozesa babaita ba bureaucrats bibaita bakozi ba government. Nebu abatamu wagira abukolera abatukube emigo mingi bama tufuka muguni kabisa baba ikuwa nenda yavuku nabatamu eraga muneke muneke ngenza wana abana bangika okwana bangi kuchali buto nomugaze sina buto mwaimwe mwaguma nomuzanyi namusa ichikaji yebye bitwe bina yembezawo sokati ebikwanguira kati eno program yo ituyamba okuwa propaganda we netusobola kwesa okutuwa kubana Uganda chosobola okuba ke kirala bali the coercive force kuogera nabo nabone bategera mbu chokola kiri mu interest yabo katola kwensanga ba police ba neighbors tuchwa okuogerera kwendo muri mune abonomantu bamenye bagenze badda saidiam ba bureaucrats noge na bombu change yetugeza ako kukora yetuwana okulaba ambu ibelewo nawe igenda kuleta imirebe mu nyumba yo nawe ugenda kukora bulungi ugenda kuongeza omusala gwamu ugenda kuongeza ekitegeza bano babajja tibagenda kutugobawo ne wabale bagenda kuchusa enkola buli mbu mu Uganda ajifunemo kati ya sente ketuigiriza abantu bozobola kulya sente ezo nino sikalangu ngeni obantu ziba manyisa mu sente ezo mugenda okulya butwa ze ekifo ky'okuzimba enguudo ennungi oli muganda we yafiide ku accident zino sente ezo oli mukulya olina kimanti nezira kibi n'omuga ekifo ky'okusimba amalwaliro zino sente zabaleetedde mulio gy'okuzimba amasomero sente zakula zabaleetedde kyovola atwagenda mu by-election erukungi musobe natwa bilioni agaga kubanga lefo y'abantu berukungiri gye baali bategeererako ebintu nga bategedde mbu ezo sente kutwa era nga bamuwandike balanti mwai Museveni sente zino zotuweereza n'abentu nga mwazi baweereza n'abekulu babaweereza n'abeeri lwaki oziweereza ffe era aba ne bayitako kimu kya kumi bajja kimu kya kumi bazituwe tuzikozese mu struggle kakati oyo levo ye ebeeri waggulu bebeeka sese be basajja abeteso be basajja abewanandala esironko balabere maiti nga ne bwoteekayo sente ye levo gye batuusiza kasangati kayiwa n'ateekawo sente kakuwaza mulyana gye n'ateekawo sente nga bazirya naye nga otugamba ekyatulumba nga basuka kulwaki ekyo singa bannayuganda mu kikola
nitu chitegera mbutono onyambu guo kubana achile mali ya chakula ya tufunza mti kuguli muntu kwa kufunza ayakala kula kubizubi yengo kubizubu vyo menga omuntu ila wakusanti ufaji ayakala kudiskansika kusonga ezikola kufefe nanga wana Uganda so mungeri efana wetu kujia kusobola Banange ndoza mwamike jabantu kutevunje chikuto cha mwe mwabade mvunza bichemtekedwa ko langa bwa baganda